ekiza kibaawo ate nga tebalina life jacket. Abantu abalina ekirwadde kya COVID-19 mu nsi yonna omuwendo gukendedde oluvannyuma lw'okubanga abawona bangi ng'ate abakwatibwa nabo kati batono nnyo ddala. So ng'ate KCCA bali mu kulwanagana na byansimbi ezaabaweebwa engabana yagaana ekyalimbi ddala. So ng'ate bumanya ate health center yo abasawo babivuddeko bagenza okukola emirimu gyabwe emirala banoonya obulimulimu obulala obw'okulima oba oliawo ne ku kyalo ate okulaba nga bafuna obulimulimu oluvannyuma lw'okubanga eddwaliro temuli kikozesebwa wadde n'ekimu ate nga n'okutonya litonya. Yeekaliro bagaye nti ebyobulamu bibi nnyo ddala ate nga eyisingiro amagye gakubye abantu okweyonoona embooko ate ne gabakuba ne waya. Ekyo nno kyekiri ensonga ate bannannyini masomero bagaani nabo ssente ez'okusasuza abasomesa gavumenti nga bweyogera nabo tebaziyina. So nga ate Belgium abeekalakaasi nga baviira ddala ate ku kiri ekiri mu ggwanga erya Amerika bagenze maaso mu ngeri ey'omutawaana ennyo okukakana nga munnaye ekibumbe kya King Leopard oyo munnaye kyali kyateekebwawo nga baga nti ono yatta nnyo abaddugavu naddala mu ggwanga erya Congo wano. Ekibumbe munnaye gavumenti ne bagimega ne bakijjawo. So nga ate mu UK amasomero gakyabuliddwa abaana bazadde abamu bakyaganya okuzaayo abaana baabwe olw'ekirwadde. So nga ate e Burundi ye president yafudde ku myaka 55 naye Ndayishimiye abadde yamala okulondebwa atandika mwezi gwa 8 kati eggwanga likyakwasiddwa ate omulala balabe nga bagenda mu maaso naye nga North Korea ne South Korea enkolagana yo evuddewo tebakyawuliziganya. So nga ate okwekalakaasa kwa Floyd George munange bagende nti kugenda kuleetawo enkyukakyuka nnene mu ggwanga ate erya United States of America. Oyo Biden ye bwagamba eyesimbye ku bwa president bw'eggwanga erya America. Tugenda kubanga tutunuulira ensonga obudde bwe bunaatuganya naye katusooke tutunulire okwogera kw'omukulembeze. Olunaku olw'enkya budget esomebwa tujja kubanga tugitunuulira kubanga twagikubamu dda torch enteekateeka yaayo yakyuka dda. Budget kati eva eno ng'emaze okuteekebwateekebwa ne mumanya ebirimu wali kuba kugira bugize era mukimanyi kyamagye ge gasinzizaamu ssente nnyingi naye twagala okutunuulira olunaku lwajjo lwabadde lunaku lwabazira. President Yoweri Kaguta Museveni yayogedde eri eggwanga ku lunaku lw'abazira naye nga bw'ogendera okwogera kwe ate kwakutte nnyo ku bali b'enguzi. Awo we tugenda okukwata olunaku olwaleero engeri gyali nti President TV n'agiraba bw'aba tagirabye alina abagimulabira era bamutegeeza ebintu eby'enjawulo. Tuyinza kuyiga ki magezi ki kyekiyinza okuweebwa ku buli bw'enguzi kubanga naye alabikanga abali b'enguzi bamususeeko abasukumye mu Geyeena naye ate bakyaliwo oba oliawo n'ensala ya Geyeena ate yo ya Katonda yasalawo kyekyandikoleddwa mu ggwanga lyaffe ng'agandi these are parasites n'agatako ekigambo nti these are bini weevils kawukuumi zino nkwa bino bintu ebinyunyunta abantu abalala ate nga bali mu gavumenti ye. Kyesimanyi oba tebakwatikako oba takyabasobola naye alabika nga kimususeeko bwaga nti abasukumye mu Geyeena ki ekyandikoleddwa. So okwogera okwo kwabutikiddwa ekyo era nga lwaki kikwata ku buli munnayuganda yenna ennyo ddala. Yanokoddeyo ekintu ekimu naga nti wano twafuna dde eddagala erisobola okujjanjaba obulungi eddagala ly'omusujja okusinga naliri ery'abazungu naye abantu bano nga bataddewo bafuuse stumbling block balemesa abantu abandi kikoze ne baga nti naga nti n'eddagala lya corona tusobola difuna amangu nga abazungu tebannaba. Nendo ze kiti twitaga ate kinoonyerezaako bw'omanya nti ono yakinoonyerezaako kyaggwa ofuna bufunyiriri Madagascar gyeriri Magufuli yagaye bayi waabwe bonna baawonye. So kati awo tusobola okukozesa eryo ndowooza naffe mu Uganda naye ng'okwogerako omukulembeze kwe tugenda okutunuulira bwe tutyo. Sirinzeka tuli ne Segirinya Musaayi Muto azze okwesimbawo ku bwa mmemba bwa Parliament wali mu Lubaga South ewa Kato Lubwama. Buuza ku bantu otutambuze oyina eddakiika 5 bweddu. Nsanyuse okubanga zizemu okulabika
nange kulwa audio manyi ne president Museveni wabatero agenda kwogera agamba nti mask eno kanjijeko temujja kumpulira kitegeeza mask naye bwoba ojambadde abantu tebawulira so kati nange njijjeeko kulwa audio neera ne distance weeri njiraba wano mu studio Segirinya John Baptist ne Mpito Birubaga South nga bw'oyogedde tobalimbye kakati oyogedde ku kya President Museveni era n'ogaya ensonga etulese wano olunaku olwaleero abalungi abatulaba ku KSTV mbabuuzizzaako mwenna abali Rubaga abali Nateete abali Mundeeba Kabowa Busega mwenna mbabuuzizzaako President Museveni bwe yali ayingira obuyinza mu 1986 yajja ne kye bayita 10 points program era bwe yabadde awa State of the Nation address previously yazogeddeko naye point number 1 gye yajja nayo ku agenda ye restoration of democracy kukomyawo nkola ya demokrasia ye yali esooka point number 2 restoration of security point number 3 consolidation of national unity and elimination of all forms of sectarianism point number 4 abantu zibazimanyi kati tulina zibajjukiza mu dakiika zange mwendi naye kangende ku point number 4 defending and consolidating national independence ne tugenda ku point number 8 readdressing errors that have resulted into dislocation of some section of the population point number 10 ne ezo zonna tuziveeko tugende ku point number 3 point number emu gye yatandikirako ddala gye yavaako eya restoration of democracy singa ensi erimu democracy ebyo byonna byandibadde tebimumenya mutwe namulabye wano nga yeekaliza mu Hassan Kasinje of course si yadumira ne police namuyimusa ne mu bantu manyi President Museveni yayagala nnyo ebintu by'okwejjako omusango era n'aswaza ababa bazzeewo naye olaba point number 7 byali aleeta yagamba elimination of corruption and the misuse of power awo njagala okusimba essira elimination of corruption and the misuse of power. President Museveni amaze mu buyinza emyaka 33 agenzi mu 34 agenda emyaka 34 agenda mu 35. Point number 7 eganye. Point number 7 eganye eyo yagiveeko kubanga government ye kusokera ddala eyimiridde ku nguzi. It is on the foundation of corruption. That means bojjawo corruption government ya Museveni ejja kugwa eyimiridde ku nguzi. Lwaki nti ekitongole okuva ku abakozi ba government okuviira ddala ku LC1 okutuukira ddala mu office of the president bali anguzi. So kinewunyisa alinganga President Museveni nti yakakiraba olwaleero nti enguze mu maze eridde government ye gimazeewo kubanga nebo ngamba nti oleeta amateeka agakwata abali b'enguzi pozi ng'ogenda kugoba government yonna ogiyiwe wali kale ye bw'aba agamba nti kimuluma nga yanaasigalawo yekka bw'ati then awo kijja kusoboka naye bwe kibanga si kyekyo wali wano n'omunnamateeka n'akugamba nti otuula ku poliisi nga n'akapande kali waggulu nti bondi ya bwereere naye omusajja n'akugamba nti bondi ya $5,000. So eyo yonna nguzi embezzlement obubbi bwa ssente ebya corona bino byali byakatandika ssente bakazireeta office of the prime minister ne balangirira kakati tunulire ebyokwewandiisa bya taxi ebiriwo olunaku olwaleero mu transport system olugenda wali gwe bw'oba olina 5 gwe bakwanguya atalina ssente oyo alwawo. So kyenjagala okutegeeza President Museveni nti enguzi nga bwe yali mu point ze 10 sikakaza nti yakolako n'emu ku points 10 talina n'emu gye yali atuukiriza mu points 10 z'alina. N'olwekyo olwero bw'alaga nti kubanga yasooka ne yeekalakaasa nga ye kyokka ng'abalala abagaana okwekalakaasa n'akola demonstration ey'okutambuza ebigere ng'alwanyisa nguzi mu gavumenti ye. Kati olwo ate ffe tukole ki bw'aba nga ye President Museveni yeekalakaasa. 2
bw'otugamba omanyi omuntu bw'olaba akolima akamu ku kabonero k'omuntu omunafu kukolima kale muli bamulaba ki mukama abalaba omanya nti oyo munafu bimulemye omuntu ow'amaanyi the president should not lament president olina kulamentinga kati olwo gwe bw'olamentinga ate abantu bawansi bakole ki nalaba wano ab'egindi be baali balamentinga ab'e Rusanja kale president Museveni mukama akulaba naye oliba olaba kaki even the president is starting to lament then tuba tulagawa bw'aba president ow'eggwanga ng'alamentinga eggwanga tuba tuli ku okay kakati mukulu Segirinya anjisebo bw'otunuulira ku point eyo gy'ogambye gye yajja nayo okulwanyisa enguzi alemeddwa oba kubanga yagamba nti ekizibu zezinenkwa ezinyunyunta eggwanga omanyi lwaki alemeddwa bagende mu geyeena Mr. Mabirizi oli parasites sitozimanyi Mr. Mabirizi zirya ku bintu birala zo ne zinyunyunta omusaayi ente eyinza n'okkogga neggwawo ffe ng'abalunzi kati tubimanyi akawuka ka bini wivo kawuukumi kali ekijjanjalo kiti ne kakijjamu omulama toyinza kisimba ne kidda kakati Mr. Mabirizi obuuza ekibuuzo ekirungi ne mmala nkusanga ng'okutte ku mutwe okaaba bannaye enkwa zino mukama nyambe enkwa zino eddagala ly'enkwa olimanyi genda mu Bukoola oba mu kimuzi pharmacy towulira bw'oyogera kati kitegeeza omuntu omu ayinza okuba tamanyiiyo bw'aba tamanyiiyo then kitegeeza alemereddwa okusolovinga a leader should be a problem solver era bw'oba nga tosobola kusolovinga bizibu by'abantu you are not worth to be a leader so mufunze kati president omwagira kubanga solution yagifunye yabasukule mu geyeeni eriwa ukankubuulira oli musajja mulokole nane ndi mulokole kasita olabanga ng'ogamba nti mukama kino kyo nkikukwasizza omanya kikulemye kubanga era katonda ye akola bitulemye ekyandikoleddwa president Museveni takyakisobola lwaki nti abali enguzi they are top officials in the government they are the pillars of the government that's why nkugambye nti enguzi ye pillar ya government kweyimiridde kitegeeza president Museveni ekiyinza okukolebwa buno obudde okusolovinga problemu y'enguzi kujja na bukulembeze bupya ng'omukulembeze oyo mwetegefu okukwata ku bantu abo n'olunaku olwaliwo president Museveni omanyi lwaki alamentinga because those people are untouchables tasobola bakwatako yensonga lwaki alamentinga n'abirekera Katonda n'abasindika tugenda kukomawo gy'oli Segirinya twagala ogendako ewa Haji Kamya ate okuva mu Nametu ekibiina ekyogezi wano ajja kuba kitunyonyola naye nga ava mu kibiina kya NRM member eyo naye ng'onagaye good morning Mr. Mabirizi on the issue of corruption the government should arrest all corrupt members of his government and sell off all their belongings and the money put to the government's bag. Call it ensawo enzibizi. Tom Duncan from Bweya, thanks. Tom munaye webale munagamba good morning Mr. Mabirizi Amutumukunde's ambassador. I take my sympathy condolence to the grieved family of Major General Kasirye Gwanga. May his soul rest in eternal peace. President's Heroes Day address on corruption was just the usual songs you always sing. You can't send them to hell when they are just in front of you enjoying your air conditioner. Just bear, since your government planted corruption, and accept what you are cultivating. Oyo munafe bwayogedde. Haji Kamya tukwaniza ku KSTV. Morning Express kwoli butere. Ndesebo. Njagala kulamusa kuba tulaba bonna muli eyo. Nawe sebo moderator waffe ne Mwami Damascene abali mu eyo. Nina mwebala omulimu gwe mukola. Njagala okusooka okusaasira bannayuganda mwenna olw'okufiirwako omulwanyi waffe General Kasirye Gwanga. Ate n'okufiirwa muliraano wano e Burundi nakyo kitukosa nga baliraanwa okulaba ng'omukulembeze w'eggwanga afa mu ngeri efaanagana bwetyo. N'olwekyo kitalo tufunemu ebyokuyiga mu mbeera ezo eziriwo kaakati. Mwami Mabirizi, ekintu ko
nti enguzi si kipya mubatugabanga okukyogerako tuze tukyogerako naye nze nagamba nti buli lwe tukifunira omutwe netugamba nti oyo alidde enguzi oyo musajja wa gavumenti era ali untouchable olwo ate ffe tuba tuwagira nnyo buli bwenguzi okusinga n'oli agirya nze mbadde njagala nga bwoleese omulamu ogwo mwami Mabirizi ndowooza oyagala solution tukoze tutya okulaba nti obululu bwenguzi buggwawo si bwe kiri taata ekyo exactly sebo kitunonya kubanga kakati bwetudda mu kino era Museveni era abamanyi kakati oyo ebeera solution atebeera solution nze ndowooza nti abali b'enguzi tukkirize ffenna nti balabe baggwanga abatalina kala abateekeddwa okuvunaanibwa mu mateeka abateekwa okuwaabirwa kuba tewali gwajja kuvunaana nga tetumuloopye mwami Mabirizi nze nateekawo enkola y'ekibiina kyange bakiyita national media team nga tugamba titugenda kutunuulira okuva jjukira President Museveni we yatambula nga tugamba nti twagala okulonkomba buli alidde enguzi era nja kutegeeza nti buli yenna amanyi nti wano waliwo awaliwo enguzi ng'ekosa eggwanga lyaffe nga temutusobola kuwaayo mawulire ago ffe mugatuleetere tugatwala eri bekikwatako n'obukakafu n'obujulizi kubanga ekimu ku bituleetedde obuzibu wano kwe kutwala omuntu alidde enguzi mu kkooti n'avaayo ng'atambula ng'omusango agusinze nga tewali bujulizi ekyo kikosa nnyo n'okumuteekako obwebindi etakwatibwako etavunaanibwa ng'omukulu webwempulidde ayogera wano mu Uganda tewali muntu ali untouchable era gwe bw'oyogeramu oti obanga alina abantu b'emabega abali b'enguzi b'oyagala okuzibira oba okuwa amaanyi nti omugire tebajja bakwatako nze njagala mwami oyo mukulu ali awo nga oba tuba tuvudde aŋŋambye nti gundi namulaba ng'ali enguzi yagirya bwati tugende tumuwaabire tukomewo wano tutegeeze abatuwuliriza nti mwami Ssegirinya yaleeta omuntu ali enguzi nga ddala enguzi eyo yagirya n'obukakafu nga tumutwala mu kkooti Pulezidenti Museveni n'agamba nti oyo mumuleke awo kyenjagala n'olwekyo nze saagala ekintu kya buli bwanguzi kumala gwogera bwogezi ngenda kakuwa kati kyesinategeera Ssegirinya ogamba nti bino byayogera ebyenguzi tebiriiyo kyeŋŋamba Mabirizi ekintu kyonna ekiriyo okiteeka mu lwatu n'okiraga ensi ogamba togamba buga nti waliwo abali enguzi ekitegeeza bino Pulezidenti Museveni byagamba nti bano bali banguzi mu gavumenti ye tebiriiyo manyi Pulezidenti Museveni omulaba agamba nti waliyo abali b'enguzi abali b'enguzi eyo gye bali yonna tulina obwekulayo ne tubatwala mu mbuga z'amateeka kooti ne zibalamula n'obujulizi nga weebuli kale nokakuwekibuzo ogende mu maaso lumu nze mbadde njagala kubuuza mukulu Kamya kubanga bwe tugenze ne twogera ku kyenguzi yeetoolozza nnyo sipiiki ye ku bigambo byange byenjogedde ayogera buuza kyogamba nze njagala tumalira budde obudde bwogenda yogera kyogamba si gwe moderator yogera kyobuuza ombuuza ki Haji Kamya ekibuuzo ekisooka ogambye wateekawo ekibiina kyo okwanika abali b'enguzi njagala ombuulire bali banguzi bameka be waakaanika era ki ekyakolebwa ku bantu abo kyenkugamba bwe kibanga si kyekyo nga toyinaayo sigojja okunziriramu genda maaso sigonziriramu nze nateekawo desike gyenteekawo gwe Ssegirinya ojje oŋŋambe nti kubulire Haji nti ye wansi w'ekibiina kyo genda olabe wano na wano bano balidde ssente bwe ziti baziridde bwe bati bakoze bwe bati nga tubakwata nga tubatwala mu kkooti naye gwe bwojja wano ogamba waliwo abali enguzi mu mateeka ga Uganda Ssegirinya kanko naye baba bakutte n'olupapula luno nga bagamba Ssegirinya bamukutte n'olupapula lw'amawulire naye nga totutte maaso ga mulamuzi omusango kusinga tuveeyo ne facts on the ground ezigamba nti gundi ono yalidde enguzi ate naffe ffennyini abantu abagigaba naffe tubaire paati bw'obanga waliwo eyalidde enguzi wateekwa okubaawo eyagimuwadde
naye yennyini tumukwate kutugambe nti gundi wagabidde gundi enguzi. For example, oyinza okusanga omuntu nga talina PSV n'akwata sente nazo wa traffic n'amuleka n'ayitawo ne tulaba awadde owa taxi awadde owa poliisi. Abo bonna abantu abo ababiri bateekwa okuba nga bateekeddwa okuvunaanibwa nga tubakwata nga tubatwala mu maaso g'omulamuzi. Waliwo abalidde sente bwe ziti nga tubakwata nga tubatwala mu maaso g'omulamuzi nga bavunaanibwa. Awatali kugamba nti oyo takwatibwako, oyo wa NRM, oyo wa F. No, bwe tujja okusobola okumalawo enguzi. Naye problemu gye tulina ffe abamanyidde ddala awali enguzi tetuvaayo mu bulambulukufu bwaffe kulumiriza abo abali enguzi. Kooti ezo oziraba nazo zennyini mabega waayo eri abali enguzi. Naye kyetaaga nga oyagala okumalamu amaanyi abali enguzi n'okusalirwa emisango. Byenjogera mbitegeera era njagala tubikwata, tugende tuvunaane abantu abo n'omukakafu, ate tuleme kubateekerawo bijinji bigamba oyo takwatibwako. Tondira muntu yalidde enguzi omu n'omusiiga abalala bonna, tukwate omukuumu nga tetumugattako mulala. Bweba bapoliisi nga balya enguzi totugamba nti poliisi yonna, tukwate eyagiridde n'eyagigabye. Okulwanyisa enguzi mwami Mabirizi kwatandika dda, tekutandise leero. Era abakulembeze abaasooka ng'Obote n'Amiini babuyitanga bulwadde. Obote yagamba nti yajja n'ensonga 4 oba 5 zeyali ayagala okulwanyisa. Museveni yajja na 10, naye Obote yajja n'obwavu, obulwadde, obuli bw'enguzi, obutamanya n'ekirala oba n'okusosola bwe bityo. Naye obulwadde, obwavu, obutamanya, obuli bw'enguzi kati naye yagenda okuvaawo nga talina na kimu kyakoze eki. Kubanga abasalawo mu mateeka tomugamba abugambi nti gundi yalidde enguzi. You get the facts on the ground. Nomugamba sebo obukakafu bwe buno. That's why olaba nti omuntu agenda mu kooti nga bamutaddeko omuli bw'enguzi bavaayo freely nga emisango bagyejeeredde. Lwaki? Kubanga ababawaako obujulizi babula, tebaliiyo. Tewaliwo President Museveni mwami Mabirizi wayinza kukwatira muntu Kamyanga yalidde enguzi nga president eyajja okuteekawo enfuga y'amateeka n'agamba nti nze nga President Museveni nkakasa Damascene yalidde enguzi musibidde egindi emyaka 2. No! Haji Kamya oli mutuufu kutumutwala mu kooti. Gavumenti yammwe terina mateeka. Kyenkugambye amateeka weegali. Naye amateeka gaba weegali. Museveni bino byayogerako nti waliyo abali b'enguzi. Bano byayogeddeko nti balemesa enkola za gavumenti, ekitegeeza ali ku bibye tebiriiyo. Kyekyandikoleddwa. Abali b'enguzi be baani? Ekitegeeza tabayina. Twamukutte n'obujulizi buuno. Owulidde tetugenda mu kkooti ate ffe abamulabika eddala tetumuwako obujulizi. Gavumenti emikono gya President Museveni n'okumanya nti waliwo abali enguzi n'okubanga okimanyi. Ng'akatizi naliiseko nalina mu musajja ng'akwata musawo y'omuntu. Owulidde najjamu sente n'adduka n'agenda. Mba simanyi nti waliwo abami mu kibuga. Naye twanesikimu kitegeeza nti nteeka okubaawo n'oyo gwe babbye n'obukakafu tebabubyeko n'okukitwala sisitemu omulamuzi n'akakisadera kiyabbye namukwata n'amugamba nti okusinziira ku bujulizi obuliwo obukakafu obuliwo nekibakulabye nakyo osindisibwa omusango. Structure y'ekibiina kya NRM kati ekiri mu bukulembeze kyekifuga ensonga lwaki njita gavumenti yammwe temuliimu pulezidenti waalabira bali banguzi ne waasobola kikolerako kubanga yaagamba bamutamye bano bakawuukuumi bamutamye zino enkwa. Kati gw'otugamba nti abantu bano Mwami Mabiri, do you expect the president okugenda mu kooti awe ku muntu oyo obujulizi? Tewali sisitemu nti abantu abo balina bwe bakolebwa. Kiri erinze kiri eri bannansi abalaba abali enguzi abawaayo enguzi ne twenenya ne tutagigaba n'okulumiriza
mu maaso g'amateeka oyo aba akoze ekikolwa ekyo ekitegeeza pulezidenti ye mutuufu basukuma omulamuzi n'asingisa omuntu omusango oyo okusinziira ku bujulizi so si kuhiyase nawulira ebyo tebikola mu mateeka bwe wange mu nsi erimu demokrasiya okujjako ng'ogamba nti pulezidenti Museveni akyuse nti babugamba nti kamyalidde enguzi nga kati mugende mundeetere tukweyanziza nnyo walidde enguzi nkusiba emyaka 2 tebiriyo nkutegedde bulungi namazima na bukakafu okukwata omuntu nkutegedde bulungi amateeka tugayina naye pulezidenti Museveni gavumenti y'omuntu ne bwali atya enguzi talina kyayinza kumukolako kubanga ogambye wateekwa kubeerawo pulezidenti Museveni si ye mateeka si yasalira abali b'enguzi emisango oyogedde ekitongole ekiramuzi nkugambye nti newobanga pulezidenti Museveni yalabye omuntu ali enguzi kyetaaga wamuwaako obujulizi kyeŋŋamba nekitegeeza mu gavumenti ye talina kyasobola kukola mu kooti newuliriza obujulizi ne bamusingisa omusango si pulezidenti yasalira abantu emisango nzikanya nawamu naawe kyenjogera ate gwe kyogaana ekitegeeza pulezidenti Museveni talina kyayinza kukola ku bali banguzi abali mu gavumenti ye kubanga abamanyi olwedde yaboogedde naga nti bano balemesa n'abantu okukola eddagala ly'omusujja wano eryandijjanjabya abantu ne balemesa enteekateeka endala kakati kitegeeza nti weebali naye mu kunyonyolako gwe kyotayagala kukkiriza naye tayinza bakolako okuggyako nga waliyo abavuddeyo ne baleezinga ensonga abalala okubakolako oba otegeeza ki tasobola kujja kulwanyisa nguzi mu Uganda kubakolako atya nga talamentinga okay ono agambye bwati ono agamba parasites can only survive when the host animal has given them favorable conditions to thrive. The government has given the parasites chance to exist. The IGG has been made impotent by other parallel and professional operations by government itself. System Volongoto Haji kyagamba muzeeyi yatulimbye tetulina bali banguzi oba y'omu ku abo mbuuza bubuuza. Good morning to you. All I wish to ask how much time the government needs to fight corruption from the time NRM came in power is fighting corruption. How long should this take? Ye Lydia bwatyo yeebuuza kibuuzo onaga nti nze Peter Ekitintale sebo mabirizi Museveni tasobola kulwanyisa nguzi yennyini yenguzi ate onaga nti yennyini yenguzi naye ndowooza Agikamya alina ensonga enkulu ennyo gy'abadde ayogerako bwe tuba bakulwanyisa nguzi wamu. Njagala tutunire ku kitongole kya KCCA nga tujje ku nguzi buyinza okuba obulyako oba n'obubbi. KCCA bali mu kulwanagana kati naye obuzibu obuliwo obumbi obubiri obwabaweebwa minisita Kawumbi yasooka n'akajjako ye kake kati bo ne basigaza kamu awo ku ssente za COVID-19 Kadaga emabega wali yavayo nagandi bwe baba batulwanyisa tujjako $2 million nga bazegabanyiza buli omu akijjukira bulungi awo nagandi kati njagala okwanika bwe yatandika okwanika nagandi President Museveni yatwala $15 nagandi naye ku Mande ngenda kujja bonna mbaanike awaawo ne bayita ate abamu aba NRM ne babawa anaana kati ekyo ne kikomaawo kati obubbi buno obenguzi era bisibwanga efumbekedde buli wamu wonna so bwe tutagitunuuliza muntu omu kyekyandikoleddwa kubanga kati ne KCCA ekiriyo kulya ssente ez'omuwi omusolo Agikamya kakati mwami Mabirizi nze mbanyi nti oli ku ddala ly'abakulembeze singa ogamba nti ministry ya Kampala yakwata ssente eziteeka mu nkwawa does it really make sense
ekisookera ddala Minister of Finance kantangaze mangu okogende maaso nga kantangaze kyoyogedde kyotangaaza kino asadde yes kino byogereddwa bo bennyini nabadde simanyi tutogoberera bigenda mu ggwanga nebyenjogera ebyakadaga yabyogera butereevu nga yabyogedde sirinaamu kyange na kimu kyenyongeddemu bali mu kulwanagana na bagamba toli wakuleeteranga ensonga gifumiitirizengako era mu gavumenti yonna eyinza okuddira akawumbi ka ssente nekateeka mu nkwawa z'omuntu nemuga nti kakyuyo twala ekyo tekiriyo bulijjo Minister of Finance webanga yalocatinga ssente mu ministry yonna that money goes to the account olidde obuwumbi obubiri bwaseparatingibwa akawumbi akamu ne kagenda ku account ya KCC akawumbi ake ne kagenda ku account ya ministry ya Kampala whereby nti balina ba auditors balina ba accountants balina ba procurers abakola ebintu ebyo byonna whereby nti kye tulina okubuuza igigi oba waliwo auditor general wa government ajja okujja okutunula mu ssente akawumbi akalamba akawebwa ministry ya Kampala kakola katya ekyo mwami babirizi oba oli mukulembeze oteeka okukimanya ekyokubiri ne KCC olw'ekitabo kijja okuba esente zisobola kutwalibwa mu nkwawa esente za gavumenti eziwera akawumbi noekyo balina okuakauntingira sente ezo through what even the parliament ejja kuddamu ehiste erabe sente ezo bazikozesa batya ne bwana wayise mwaka ne baba wayise era ndowooza okiraba accounts commission gyeziri ba auditor general gyebali ba igigi gyebali batunulira sente ezo noekyo minister ne baba afunye akawumbi mu ministry ye oba ya education oba ya agriculture esente zibeera accounted for oluvannyuma lw'ekiseera ekyo mukitegeere okweyanza nnyo kamya neyanza nnyo nkitegedde webale nnyo webalire ddala twogera ku biriwo mu ggwanga lyaffe Uganda. Waliwo ndowooza ebintu bingi abantu abamu bye batamanyi naye ssente ne bwe ziba ku akawunti tezikoma ku akawunti ziggyibwayo era twewuunya abantu obutamanya nti wano abantu bangi bakutte biliyoni oli n'akumba nayo naye kambajjukize ku ssente entono abaagala okumanya ebyaliwo omusirikale ayitibwa Byakutaaga yakwata ssente za UPDF mu buliwo miliyoni 600 n'akumba nazo weewuunya abantu abatamanya ebyo Segirinya tutunulire ekitongole kya KCCA n'ebyo byabaddewo mukulu Mabirizi webale nnyo kuleetanga abantu ku programu eno era yongera obaleete bwe nasemba okuba wano omukulu oyo yagamba nti ekituleeta ku TV kuba kusomesa n'ekirala yogedde ku kyokuba ne media platform nze bwe nasoma amawulire nayigayo ebintu bingi nnyo naye kanjogereyo ku bitono nayiga okuba rational kwe kutunuulira ensonga mu ngeri mu dimensions ez'enjawulo nayiga okubeera analytical okubeera ethical n'okubeera composite kati kanjogere ku kyokubeera composite kwe kubanga osobola okunyiiga n'otalaga nti onyiize abantu abamu banyiiza nga wandisituse mu programu n'ogenda oba wandisituse n'omukuba tteke ng'ensi yonna eraba ng'owulira anyiiza oli n'agamba nti nno gavumenti esobola kukwata biliyoni n'egiwa muntu n'agenda nayo naye nga maybe nga tali informed naye nga tetusuubira bannayo okubeera nga tuli informed abantu abajja ku TV y'eggwanga tuli mu kulabibwa obukadde n'obukadde bw'abantu nga ekigenda maaso olunaku olwaleero babuuza KCCA nti we are the 2 billion ze twabawa nga Lukwago abuuza minisita wa Kampala nti biliyoni gye twakuwa eri luddawa nga tasobola na kulaga nsaasaanya then oli n'afaayo n'agamba nti tewali asobola kutwala biliyoni n'agibba bw'atyo then I wonder nti bwe tubanga ffe abajja ku media tetuli informed then ate betugamba bagenda kuba batya ekirala omuntu nze ndabira ddala nga mukulu Kamya onansonyiwa okwogera nga kubanga nabadde njagala okubuuza bino ebibuuzo nga gwoyogerera ku budde bwange nja kusaba bansaleko babumuwe mu kwogera kwe akoze justification akakasa nti Uganda is a corruption free lwaki yateekawo deske bamulopera abali enguzi tefunanga kesi n'emu kubanga singa ebadde yafuna kesi yantugambye nti bandopera ono kesi yetefunanga deske tefunanga kesi n'emu ekirala alina ensonga endala bw'oba oyogera
twagala obeere balanced kubanga akulaze nti ekimu ku kyo wateekwa okubeerawo abawabidde abali b'enguzi we baba wawaabira ne bavunaanibwa mu kitongole ky'ebyamateeka ekyo nga njagala omuwa information abuuzizza mbu president yaba agenda mu kooti. What is the role of the IGG? Mulyagonja alina mugaso ki? The role of the IGG of that office kukwata kunoonyereza nakwanika nakubonereza abalidde enguzi. Naye n'abamu si kunoonyereza ffeffe nyini osobola okugendayo omuntu yenna ne president asobola okuteekayo ensonga ne baginoonyereza. Minisita bwe baali babba biliyoni 10 mu paalamenti MP oweno Isingiro yagenda ku fulo ya paalamenti n'agamba bannange this is illegal. Zino sente we are not supposed to allocate this money to ourselves. N'akuba enduulu n'agamba sente zino tetulina za allocatinga. Awo sipiika waaviirayo n'anyiiga ne president okumanya nga president yafuuka nandigambye omanye omukadde bwakaddi waaba takyaluma amannyo gaggwamu. President yennyini n'avaayo ku speech gye yakola COVID-19 address n'agamba MPs, this is immoral, this is illegal, you are not supposed to allocate this money to yourselves. Bwe yayogera ekyo sipiika najja n'agamba nti sebo naawe twakuwa. So kati ekyo kye nagambye nti gavumenti ya Uganda emisingi gyazo giri ku nguzi nti ye president yayagala okujja eri mu public alage nti ali bulungi. Namugamba nedda sebo naye nga kyava kwani kwoli but what was done ekyekyandikolebwa singa gavumenti yammwezze singa eyaffe ezze ng'obudde buno ffe tuli mu buyinza tuyina okukwata abantu abo ne bagibwako ssente kati nga temunnabakwata ki ekigaana okugenda ewa Mulyagonja ekigaana okugenda ewa IGG anti president uyunga nonayo yes netebo yawere kyekigaana okugenda anti ketwalayo nabirize kakati kakubuulira misa babirizi nti olwaleero president Museveni yateekawo IGG omulimu gwe gwali gwa kukwata bali banguzi n'alemererwa n'ateekawo anti-corruption unit n'elemererwa n'ateekawo aka state house ne kalemererwa. That's why is lamenting go to hero. Kitegeeza IGG bamulemye anti-corruption unit bamulemye eya state house baganda byokola mu gavumenti eno naye ndowooza ekyo ekifunga endenkitabuse ono agamba bw'ati I'm a member of NRM but just kambisomenga bwe biri ekigambo kiri abusing and lamenting over the corrupt by the president won't solve anything. I am now convinced we need a change. I am Polycarp Gifty ye ensonga bwatyo bwagitunudde bwagirabaga nti good morning Haji Kamya lwaki avuganya president nti aleeta avumaganya ndowooza naye wana oyogedde avuganya nti aleeta obuli bw'enguzi abagirya bali mu bifo binene tebamala gakwatibwako katono nnyo katuwumulemu tukomewo tovaawo. Solomon's High School is a day and boarding school which seeks to provide students with a moral and intellectual foundation. We have qualified teachers, qualified medical personnel, a well-equipped laboratory and library in a good environment. We have well-furnished dormitories with showers and clean sanitation. Our students' health and meals are well catered for. At King Solomon Schools, we strive to illuminate the students' God-given talents as we empower them with skills and opportunities that will serve them at school and beyond. King Solomon High School, a member of King Solomon Schools. We educate, train, and promote.
Butereevu oli ku KSTV nyongedde okwaniriza ennyo enkya y'olunaku lwaleero njagala okuggulawo amasimu gaffe tube nga ate tukuuliza gwali eyo munange okuteesaako na kiki ky'ogamba naye ng'onaagamba I concur with Mr. Kamya cause under the articles of the constitution of the constitution the person is presumed innocent until proved guilty. It's like having 5 kids at your home and things get lost every day. You can't accuse all of them until you catch one of them red-handed. Bwatyo bwagambye. Simu zaffe tuziguddeho beera ng'otukubirako tuliziganyeeko naawe butereevu munnange ate tuwulire leka tuwuliziganyeko n'abantu okuva eri munaffe nga bakuwadde obudde bungi bannange ali mu biki oyo alowooza oba ayinayo mutaani enguzi kyegeza kugamba Steven mukulu Steven ddamu owandiike oluganda wano oluganda munaffe wanjinyo amanya ne wosinzide amanya ne wosinzide mukulu je walekozeho kale munange nawe jebala amanya halo amanya ne wosinzide mukulu unabeera asanya okuva emitiyana wano esebo kati omulamu ogwo gwolese ogw'enguzi bannaaye kakati njagala tutwala ekyokulabira obeera taata mu maka naye abaana ne bakulemu okukwasaganya okikaterowooza abaana bandyamu olukwe kiba kitegeeza naawe amaka gakulemye eri okutira ku tizi n'agamba benguzi bagende mu geyeena abayite kawuukumi abayite ebitetagisa kitegeeza ebeera penodistate ebeera emulemye kikyo kiraga lwatu nakirala ekintu ky'enguzi bannanga bali enguzi nga banene bennyini akirya ku pulezidenti Museveni kennyini akirya agitambuzaako ne bana abalala bonna kati abo simanya abahaaji abo babeera mu studio abo batavaamu ab'enyalemu n'alowooza nti buli awagira oluvuganya abeera mu kyapa abantu abo tebabeera balungi nnyo naddala era simanyi tebayinza kukola naye ebintu by'enguzi byo simanyi Uganda weeri kuba kati eri mu kaseera kazigizigi nnyo yeekabireko tukweyanza nnyo munaffe katutwale ate omukubi omulala wano ku KSTV mu Nambitinyana ate Hasani Uwebale bw'okuba KSTV gikendeeze eddoboozi oba giviire tusobole okubanga tuwuliziganya bulungi essimu zaffe nzigulewo n'olwekyo beera ng'otukubirako kati butereevu tusobole okuwuliziganya Samuel Bekala Kasebanda webale kubanga kuoliko KSTV butereevu ate ne muzeeyi Nantale awo echampisi simu zaffe nzigulewo tukubireko anagambya atya okay omukulu ali mu gundi eyo essimu zaffe ennaku zino simanyi kiki naye wandituyambyeko n'otereezaamu kyotereeza ne tusobola okufuna abakulu abo naga good morning Mr. Mabirizi Segirinya it seems you quoted your presentation and it's usual. It's like your problem is Mr. Museveni, but you don't forget that even you in your house you have an insect that you don't know. You don't keep saying Mr. Museveni is the problem. It's you Segirinya and your fellow opposers that don't have the solution to the bribery. Oba ekigambo oludde oluwabula gavumenti tekitegeeza ku saidi yo gwe Segirinya tekitegeeza ku saidi yo nze Edi wano ebukolooto ku hampo bwatyo bwagambye muzeeyi Kamya tumalirize programu amasimu moja tusonyiwa gagani
musobola okuweereza message amasimu gafunyemu obuzibu. Uganda bweyisa budget bamukola allocation ku sente zonna zigenda bantu tebazikwata nga bakwata ekisero tebagenda mu banka buganda bamu tebateekawo emmotoka emabega nebateekawo basimba wamoloka nekola sente kuziteeka kuba minisitule yawakubamu minisitule nedasebo sente tulina kyebayita ef esente ezo zitambulira ku layini zigenda baziwayalinga walinzi zigenda kwaka ate nawe oba ozijjayo oba oli minisita oba oli ki requisite okola requisition okuva eri abauditors ab'ekitongole ekyo ne bakwaloketingako sente ezo n'ozifuna ate era tuluyo wa banka olwekyo sente ezo zonna abeera sente akawumukaalagaba mu so mu bufunze tezisigala ku akawunti zimala ne zigibwayo ne zigwa mu mukono gw'omuntu zivaayo ne zigenda mu banka ne ziva mu banka ne zigenda ku akawunti y'omuntu omuntu n'azikozesa naye kyetujja okutunuulira zakozesebwa zitya naye nga zatuukayo ekyokubiri mwali babiri igg alina emisango mingi nnyo egy'obuli bw'enguzi egiwaabiddwa abantu ne gavumenti ulidde era mingi nnyo abantu bangi babasalidde abalala babejeereza obutabawo obujulizi abalala bakyawoza igg ekyo bwekiri kyenjagala okutegeeza abatuwuliriza nti buli muntu tula mu kamera obategeeze bulungi yenna alina gwe yeemulugunya nga yabba kubanga waliwo ebintu bibiri waliwo kibayita okulya enguzi waliwo n'okubba ensimbi za gavumenti naye abantu bakatigola sejjira tasobola kyawula nti olwewala omuntu ayinza okubeera nga akatigoba oyogedde ku byakutaaganguzi byakutaaga yabba era bwe yamala okubba ng'ababbi abalala n'adduka tuba tunyonyola kirala kyakukwata era nakati nomunoonya okitege ate naawe okimanyi nti yabba singa tewaaliwo makubo galaga muntu nti gundi yabbi tewali kitegedde naye yabba te bwe yamala okubba n'adduka kati nze njagala okutegeeza bwobanga olina omuntu gwomanyi nti yabbye oyo olina okumutwala mu mateeka n'omuwaabira n'obujulizi poliisi nenoonyereza nemukwata its not the president ajja okujja kuprosecutinge omuntu eyakubbye eyalidde enguzi bwona omutwala mu mateeka ng'otamattama ajja kukulekayo ate omuliyire nokyoze ekyenjagala tukiriziganye tuleme kuteeka bwebintu kwabo abali enguzi n'ababba sente za gavumenti nga tubagamba nti abo balina bali untouchable no tubawaabire tubalemereko bavunaanibwe tewaliwo muntu mu Uganda ali waggulu w'amateeka ku nsonga zonna era njagala kuvaano nga wamisejjini nyambuuliddeyo omuntu mwamanyi n'obukakafu nti oyo gundi yabba kino era tugende tumuvunaane tudde wano ku lunaku olwokusatu olujja tubategeeze ebinaaba bivuddemu nti omusajja bw'ati nsejjiri nyamuleeta n'obukakafu bw'okubba ekintu wekiti ne tumutwala ku poliisi ne batamuvunaana kyenjagala nolwekyo nze njagala buli muntu yenna alina yeemulugunya ajje gyetuulibwa abatasobola ayina mu kyama kubanga waliwo kye bayita whistleblowing oyinza okugenda mu kyama n'otegeeza Haji Kamya n'otegeeza mwami mabirizi n'atuusa ensonga tukweyanziza nnyo ssebo akadde katugenzeko Haji tweyanziza nnyo tweyanzeege njagala kuwaayo nze abali b'enguzi wano nga bataano osobole okitukolerako engeri gy'okibuuziza ngenda bakuwa njagalira kuwa bukakafu kubanga bo beeyogerako nti ddala enguzi bagikwata nkugambye obukakafu weebuli ne recording ngiyina oli agamba nti enguzi ngiyina bagimpa kale ono agamba bwati corruption is part of NRM government how can you fight your fellow okwo kugumaza abatamanyi NRM gavumenti kyeri abasajja mmwe mujooga mmwe mwami Kamya akitegeere nti pulezidenti yavunaanyizibwa ku nzirukanya y'eggwanga y'ensonga lwaki awa accountability mu State of Nation address. He holds the vision of Uganda. President cannot lament, he must talk with authority. Henry Mugerwa bw'atyo bw'agambye. Munagamba amakya amalungi mwenna okulwanyisa enguzi obubbi kutandikira ku bukulembeze. Obukulembeze
bwe buli mnoba bwe bulina okukyusibwa. Museveni ne banne tujjukire nga basala masavu okwongera okubba eggwanga. Ono agamba Mr. President webale kutuweereza. Nze Fahad Yassini Abdulhaim ew'obulenzi kwendi nyumirwa naye ebintu bye tuyina kumalirako obudde bwa Mr. President ekimu essaala eyo n'agamba nti bigenze mu ssaala n'agamba nti obubbya n'ebirala tetulina ddala kyakukola. Ono n'addamu n'agamba nti ekyo kituufu nnyo ddala bw'atyo bwagumiza. Ono agamba it's me agaba Ashraf. I think Museveni has no problem, but the fact is that he has not solved most of the problems eating up our country, like corruption. Sometimes these agents following up corruption cases sometimes get corrupt also due to these huge sums of money the victims get. We need change. Amaliriza ng'agamba we need change. Ono bw'amaliriza nga bw'agamba webale kubaako Nansamba Jane Butereevu ate nga ono agamba Musumba Mukama yeebazibwe. Nze Sempala Francis Owema Mutundu Ekirinyabigo abateesa mbeebazizza nnyo kiri kimu mu Uganda bubbi singuzi agandi kiri kimu abakijje ku nguzi naye bubbi. Onaga Mr. Mavis, thanks for the program. Justin Bukasa Haji Kamya mutuufu kubanga ne yennyini nguzi agirya kyogamba naye yekwate. Agati yennyini nguzi naye agirya kyogamba ye kati naye yekwate akola atya. Museveni atujoze nkiddamu Museveni atujoze yennyini yagigaba and he is the one who endorses it. There are times also their time is also coming. Mukama yeka yakimanyi. I am Dr. Gaston Tusime Nansana ku Kibulooka Ebeneza Family Clinic. Agamba nti awo wasinzidde kamalize program. Nagamba Mr. President webale kutuweereza. Nze Fahad Yassini ozemu buzi message eyo sijja gisoma ate endala. Onaga nti ye Selector Nicholas hello Mr. Mabirizi ekituufu ku nguzi kyo mugiveeko kubanga bannanguzi Mr. Museveni abamanyi kubanga bakulu banne naye abatya. Nze Nicholas Selector ono ageeta abamanyi bannaye mubamuwulire. Ono agandi Haji Kamya kyategeeza nti Museveni tasobola kulwanyisa nguzi mu gavumenti ye byayogera byanjawulo byayogera byanjwanjwa. Kati olwo tulina president oba kigumaza musajja wa kabaka nkuyegete ssabu segirinya sibula abantu njagala message nziwulidde naye omusajja omu yawandiika ebyafaayo n'agamba nti the answers of today will be the questions of tomorrow. Answers of today will be questions of tomorrow. Kansomero mwono onage Kasule 20 Kenneth Busabala abali b'enguzi bafunye omuwolereza. Genda maaso sebo ebyo Haji Kamya byayogera olunaku olwo bisigala mu records bajja bimubuuza. Kati nze neewuunya, you don't have to waste your time mono him bw'omuwa listi y'abali b'enguzi tubukolemu ebirala kyogamba Haji Kamya awali bw'aba talaba tamanyi kubanga mukama we yennyini gwayita mukama we maybe nga teyawuliriza na speech ye bwate yagiwuliza agenda azinoonya agisome ye yennyini yajustifyinze n'agamba nti enguzi kyekizibu kye tulina n'obubbi
ate nga yabukulira njagala ombulire nti miliyoni anaje kati naye bamutamye kati agikamya kyagamba mubawaabire gyali ku tutandikire ku ye yennyini President Museveni tawaabirwa naye tasobola naye agigaba mpozi bonga nti ali mu kintu ekyamutama kubanga naye agigaba byaŋŋambe njigaba naye saagala nesanga njigabye kubanga bano abaka ba parliament yabawa miliyoni 4 tuzimanyi yabawa obutaano ku gundi ku age limit yazagigaba kyovola batakyasobola bakwatako bajja mugamba sebo jovola bawano okimanyi nti zino sente zino miliyoni 10 bali bajja zibasuuza abaka ba parliament abiri bali bajja zibasuuza naye ekyabalemesa nti speaker yavayo n'agamba bulijjo gwengozi tobamuwulira speaker oyo wagikamya yatabiwulira yatali informed n'agamba speaker yenyini nti sebo wajja wano bulijjo tozigaba bulijjo towabaka ba parliament n'amukaliramu era enkya yayitirawo bamemba ba parliament tokweyanza segerenya akadde katugenzeeko ono omunange kapitemu buyisi manyaga mwe bali kuweereza message on that's a fake doctor ena agamba oli doctor awandise kiri NRM bwevumirira enguzi opposition eyomba Kaziba Moses bwagambye baba bagivumira nga temuyomba ono agayenze Kenneth naye bannange President Museveni yekangabiriza oyo bwatyo bwagambye nti enguzi agimanyi weri n'abagirya abamanyi ono agambye ye Jowero Mukisa Jowero. Good morning, thanks for the program. I think people in people power should work according to the set principles without being in this plane. We, the local people, are also tired of those leaders. Bwacho Jowero bwagambye atona agamba in Hoima I completed S4 and I have certificate and diploma. I want to join a politics but I did not complete S6. Should I go ahead? Munango Jakubuza Segirinya Uno Yaliyo. Thank you for the program, but it seems the government has failed to prevent corruption. Mwebali nnyo mwebalire ddala kubanga mubadde banange mutuuliriza message zammwe ez'enjawulo ze musobodde okubanga ate muweereza obutereevu. Ab'amasimu mujja tusonyiyira ddala olw'okutaataganyizibwamu. Tweyanzizza nnyo okutuweereza mukulu Emmanuel Mabirizi agenda okwesimba ate wali mu Busiro bwatyo bwagambye Sewanya nawe bale kubanga kuoli butereevu enguzi eva mu bakulu nze Sewanya na Jeremiah mwebale Mr. Mabirizi. Museveni ye wamaanyi enguzi agigabira namu parliament bamemba ba NRM bonna nguzi. Webale kubanga badde wamu naffe ate weyongera okuba wamu naffe tugenda kubakanako lunaku lwankya. KSTV Morning Express nze Elton Joseph Tovako.